Bange n'abataddemu obwesige ne mbagamba basobola. Abasambi bano babeera basobola, naye ebigambo bye bagamba bikulu nnyo. Mbagambye mwekkiririzeemu, wadde tuli batono tujja kimeekinga, era bakikoze. Mbadde ne substitute omu nga gwenkyusa, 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 ate era abasambi bange abamu bali tebatraininga, nakyo kimpaddemuko obuzibu. Naye wadde nga tubadde bantu bataano ffekka, tusobodde okuholdinga paaka paaka. Buli muntu amanyi kyasobola okukola. Alina abasambi balungi ate abasambi bangi, naye tugezezaako n'abasambi bange bagezezaako kye basobola. N'abakuttemu just ennaku 2 zokka, naye batuwadde result at least. This kind of game is very intense. The players get tired very fast, but of course I had to use my tactics, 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 so that I use one substitute to replace almost every player.